Uno munadini asembye yo okusabira president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ngatuna kubwa masasi era abadde amulagudde ku biki ebigenda okudda maaso awo ebijja mu ssaawa ntono nnyo mu bulamu bwe gyali ngatufune ebigambo bya munadini ono nga asabira president Kyagulanyi n'ebigambo byayogedde lwaki abantu bose bwe babutaddemu ekyo nakyo ekyakusindikiriza okuvaayo Dawudi yali tamanyi nti anava mu kisibo kyente gyali alundira ente kitaawe bamuzaala nga Dawudi mwana wa bwenzi era ne bateesa bukyayi banamutta kubanga yali ajja kuwera ekanga agenda okuswaza naye bamusindika eyo Katonda n'amuwa amaani naye okumusindikayo nga bagala bamuwaniriza banagenda alunda ente naye kumbe waliyo ddubu sobola kuyambe omuntu wali kakati neye bwe yatugere kama namuwa amaani lobiiza nakwata tuwezi nekyokubalazijamu amaki era bagenda okgendayo okumusiŋŋaana nga amannyo gali awo mangi ne babuza akasajja akali akatono okusikana n'omubiri mutono tategerekeka nekati nga yafuuse ki ensonga n'aba w'amaanyi nnyo naye bwe yavaayo bamaze omuteekako amafuta nayiga olubiri olw'omusajja gwe yali asuubira nti yali w'amaanyi nnyo era nga tabembeka kye yasookerako akabuni akansooka yasooka kuba goliyasi goliyasi teyali mwangu akati bali bwenasa olukumi sawulo nayiga lwaki bagamba nze nzisa olukumi ate olyasa akakumi ate nga nze eyali nze mukama w'oli kati ebiseera ebisinga Dawudi bali bagenda okumwambazenga ebyambalo agenda tte Goliyasi basooka ne bamwambaza ebyambalo n'ebyambalo byayambala nga tebikola ki ng'akyali muto nga tebinnamwambala tebinnamutuuka n'abiddamu ne bamuwa amayinja ameka atano ge yasaba akati sebo ekisanja ekyasooka kyagaana wali weegeza mukyambalo kati 2026 tukusuubira okubanga oli ku ngoma ennene naye nsaba bw'otuukayo tubeerabiranga essaawa gye tukusabira okubangawo eno bannaffe abali wano fenna katonda ataddeko obuyinza okubeera nga tusobola kubanga tulina omukulu ono katonda gwakoze eki gwataddewo saba tumusabire ekigendererwa kye kituukirire ekyokuyamba eggwanga kubanga kye kigendererwa kye mukama yeebazibwe era mbasaba mwenna okulemerako newakwadde nga challenge weziri era Dawudi okujja ku bukulembeze abamu ku bo baafa baali bangi bwe tulowooza mbu tetujja kufa kufa abamu abali wano ng'obukulembeze onajja tuba tumala biki biseera mumubeerewo nga mukimanyi kyagasa abalye emigo gye bakwate babateeke mu makomera n'ebirala ebyo byaliwo ne ku mulembe gwa kabaka sookera bya bufuzi njogera bya bayibuli byenkolaki byentegeera obulungi nga noobwe ondeetedde onkimye n'ontwala nti tuwa ekyawandiikwa wekiri nkugamba wekikolaki wekiri nti obuyinza bwonna babufuna mu ngeri ey'okulwana so si ya mirembe tetusuubira so pulezidenti okyogera nnyo tutwa obuyinza obw'emirembe naye wetuli wazibu nnyo nga wekikolaki naye tusooke tugezeeko ku mirembe ne katonda gy'anaatuyambira naye nga ebiseera ebisinga twetaaga okuteekamu amagezi n'amaani ate n'okusaba katonda atuwa obuyinza abambulizoona embulizibwe senti zoba sebanga kitukutwe kanisa ettaka okuina mukama yabazibwe ebyakawa abooluganda wano gavumenti namba ekuŋŋaanye kubanga kimanyi omukulu tuli naye mukama yeebazibwe batusabe emirembe gya katonda kibeerewo nawe namukubira omupiira era naye nga gwenkubanga naye ali awo ngaali naye yali amwesimbyeko mujjukira
Uli ranji ranji. Kati nemu isamu egari. Kasanga tau. Kuna kutuali kuziku. Achimanyi burunji. Era kuyamara nagane. Misajia mtu kila president wa fono. Kulumaro kuziku. Sometimes ajira nagane. Zikanzile. Newali yalina nifutika kuna chi. Itaka. President wali nzeli. Kumbi. Era alinda kuwazi. Era namba ni namba yachi. Yesimu. Emganti za nakwero. Numa ina muruka tali mu chado no is tali mu alimushira. E president kuruna korowe yini yagende manyangwa okulaba abachala yagenze kugira na abachala olama rubara banavugira dala najja enakwero ku church nga ajawani ajawa yamvi mbisa nyonyo kana tumukwere nyenga liza imani. Banange nali oluvimbo nebitabo kutali mujemu na president jibomu lako ti mujemu mwate kumumote buliro era mkwebaza nyo era speech ye yayogedde nga yingiza abaze mu kibiina kino nabadde ngoberera ngoberera nnyo yagambye bwati wali musajja gwe yingiza naye namukuta namugamba oze naye tugenda kuvimbisa banange tugenda kuwanika waguru naye konogeza n'otutunda tugenda kulabisa nasisi naye nga nze kasito yambimbisa kakati oluba nti yambimbisa nga siyinza kukola nsobi ate nenkola ki nemutunda nkyali nawe sebe era saba olutalo lwewankolera ennaku ero kakati twagala tuwambikira nze ndi ekitukutu guno nze musabi asabira mu kanisa yange ubumu yenyini mu kulisitayo wange era ne kumbaga wanda basi nsaba nange oteyo olukyalo nange nvimbe mu kesitukutu mukama yebazire tukwagaliza birungi vice president webale nkwebaza nnyo nnyo nnyini ddala kubanga kunga mwongereko kunga kakati ffe tususe ne ku Uganda tuli bweru waggwanga nuza mtu atulawona webale nnyo ssebo webalire ddala era yongera okulabisa mukama abirino katonda Ibrahimu Isaaka ne Yakobo ssebo twagala okwebaza buli bulungi era bayibuli egamba nti ekisiraakyo kibeera emirembe gyonna ekisaakyo tuli wano si lwa buyinza si lwa maanyi naye lwa kisa kye kingi kyekituwedde nti omukulembeza yenna gwamuyita era Dawudi teyali mukulunda ente n'omujja wansiyo ng'abantu bonna tebamusuubira nti anaasobola okuvaayo era ye baagenda oteeka ku Dawudi amafuta baaleeta abasajja nga 17 naye nekubulako n'omu nga gwolina gw'oyagala okununula obwakabaka obwali bunyoomeddwa obwakabaka obwali bufuuse ekizibu obwakabaka abaali tebakyategeera Katonda naye tulabanga ne ku nsi kuno olwaleero ya Uganda wagenda mu kyalo ky'ente n'otugirayo tokati Kyagulanyi Ssentamu kale obanga wakikola ng'olina ekigendererwa kyo ekitabuusibwa okituukirize omuddu ono nsaba omuwa amaanyi era nsaba omuteekeko ekisa mu mbeera zonna zayitamu aziwangule kubanga era ne Dawudi ekiseera kyatuuka nga ne Sawulo yennyini ategedde nti otakyali kabaka ate amufunza ayagala kumugoba ayagala kumutta era n'atuuka n'okumuwa omukyala asobole okulaba nga amukwasa ku mukyala tulabye nga abamu babawadde ssente naye nga bazze nga balaga nti kitufu bazze okununula eggwanga naye batuuka nabawa ssente ne bazirya ne bamala ne batuvaamu mukama ono mukyuse omutima gwe gunywere omutima gwe guleme kusaseetuka ate omuyise mu byonna naye amagezi agawangula gava gy'oli nsaba ekisa kyekingi kimubeereko nsaba kanso naye nga yina oboolyawo kifo kyayagala George Musisi ate ng'omulaba aweereza ebbanga ddene mu kanisa naffe abaweereza nga tatuvuddeemu ng'atugabiridde atukoze bulungi atuleze ekituwa ky'omukama leka kibeere kuye bamemba ba palamenti abaliyo mbemba ba palamenti waffe Nalima ne meya waffe w'ekitundu kino ng'ekkanisa bagyagadde n'abaweereza bawe emirembe
elano wechi sabakoze se. Netu sabe gulu, libikuke okuvale ero. Tu sabe gulu, libikuke okuvale ero. Tu sabe gulu, libikuke okuvale ero. Akabone na kukabere, mwami chagula nyono. Nga Dawidi weka amubere ako. Tina wanku wade miaka. Amafuta kamu wade kwa miaka kumi na mukanga. Niweza miaka asatu mwe satu ya nama zo kutula kutemi. Sanje chaso katuachi ama, ebya luo vya aliwo. Nafuta na tulaba, ila tulabida dara na kafe. Tute gira. Power! People power! Kunga Uganda! Andoza Monadini mumuli de staffe mu Katonda anga senge kensonga okusabira president Kyagulanyi ino kulagula kwalagudde nti bintu birimu okufa birimu okupatia gas birimu okubamigo birimu okutiwa birimu okukola bintu bingi naye mukama jabitu busa era president Kyagulanyi akyalubuse akyalusimatuse olute olukore wade bategese okumutta olunaku olwalero mukama w'amaanyi tuongere okumusala okumuteramu esala hatu mukama amususe obuvune bwafunye busobole hakubanga ate buggwawo so ofune essanyu n'ofuna okweyagala mu ggwanga lyaffe mukama bakume mwera.